abantu ekirwadde ekya Ebola oluvannyuma lw'okuzingako eggwanga erya Uganda ate kyaddaaki embeera ya lockdown twandigyolekera ate nga bino biddiridde okuba nti General Museveni essaawa zino pressure bannayuganda abamu naddala abali ku ludda oluvuganya gye bamutaddeko naddala okumulemesa okusima amafuta yeeyongedde ku mukutu PROJOURN media newaayo kubanga ate nkutuusaako updates zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nagamba subscribinga onyige nakade ate video kisoka nga ogilikinge nga tonnagiwuliriza olumatu tweyongereyo nga bulijjo Jordan Saudi Arabia Bahrain Uganda Kenya Tanzania ate n'abaana bali wali mu Abu Dhabi mu Oman mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli essaawa ziba za mawulire essaawa zino mwatu ekirwadde kya Ebola kikutte wansi ne waggulu era ng'abantu abiri mu masatu abiri mu satu bebakafa ni on sport bobafa na ye mu mbeera eyo ekirwadde kino nga kigezaako okusaasaana okutandikira saidi za wali emubende kasanda saidi zeyo wa district ezo ate mwatu kyandiyolekera central ba ekibuga Kampala bino ate wotunulira saidi y'abantu abavuganya bavuddeyo ne batandika okwata ku nsonga zino ne bagamba nti omukyala Diana Atwine kyaddaaki atandise okuteeka ebirowoozo mutibu habura nga maasa waina presidential address gy'agenda okukola omukyala ono kigambibwa okuba nti atandise ogamba nti batandike okuhypinga ekirwadde kino mu central wano mu kibuga Kampala naddala saidi za wano mu bachi hyping emuchi hypinga olwo abantu batereba bateke under lockdown era mu mbeera ya lockdown eyo nga bwabulwa ajja kuba asobola okuyisaawo ebintu bye naddala okuziyiza omukulu Bobi Wine okubaako engeri gy'atambulamu oluvannyuma lw'omufuukira kayinja mu ngatto buli lwafuluma eggwanga erya Uganda reports zino mwatu ziva mu nkambi naddala eyababuloga aba National Unity Platform be bagezezzaako okwanalyze zinga embeera ne bagamba nti bino byonna kituufu ekirwadde kinzobba gye kiri naddala saidi za wali emubende naye ate mu central bagenda ki hypingira ddala kino kiddiridde n'okuba nti WHO oba giyite World Health Organization yavaayo ate mwatu yavuddeyo neteekawo embeera negamba bannayuganda ebyokuba nti muyinza okuba mwetaaga obuyambi byo musooke mubyerabire olw'ensonga nti tulina bingi bye tukolako ate ekirwadde ky'Ebola just mukole preventive measures ze muba mukola preventive measures zokka otherwise eddagala lye mulina terisobola kukijjanjaba olw'ensonga nti eddagala lye mulina lye lijjanjaba yali alirijjanjaba ekirwadde ky'Ebola ekyali e Congo ovuiti ate kino ekika ekiri mu Uganda kyo kyanjawulo so byebimu essaawa zino ebikyetoloola naddala ku social media naffe tuliwo kuwa updates osobole okubanga ate mwatu ku mukutu naawe obeerako n'omanya ki ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda.